nze nsinzidde wano ku lukiiko olukulu eggwanga Joseph Sserwooza Gigange zigenze okwera ssaawa emu n'ekitundu ez'enjala olunaku olwaliwo nga Sipiika Parliament Anetanitamong ng'agobye wano ku lukiiko olukulu eggwanga kusobola okusimbula ababaka abasoba mu bibiri abagenze okukiikirira Uganda mu mpaka eziwakanibwa ababaka okuva mu mawanga ga East Africa nga ku mulundi guno empaka zino zigenda kuyindira mu ggwanga erya Rwanda. Kitutegeddeko buli mubaka agenda kubasasanyizibwako dola lusanvu mu abiri buli lunaku okumalira ddala ennaku kumi era nga tukitegeddeko nti mu kiseera kino ababaka balinga abatandise ku lugendo luno. Ngasimbula ababaka bano Anetanitamong akubiriza ababaka okusoosowaza ensonga y'empisa baleme kuswaza ggwanga lyabwe Uganda. We must protect the integrity of this country. Protect the integrity of the name of Uganda. The image of this country is very important. Yes, sentebe w'ekibiina ekitaba nabe ya Mizannyo wano ku lukiiko olukulu eggwanga Honorable Basumani basalirwa akakasizza nga beetesitesa obulungi okusobola okulaba nga ababaka wano obuwanguzi oba kubaka oba mupiira oba kudduka oba nsero oba volleyball tubadde tuwangu n'omwaka oguwedde ejuba twali bawanguzi tugende Kigali omwaka guno nga kyetugenze ku kima kintu kyonna okujjako obuwanguzi twetegese bulungi tubadde tu traininga buli lunaku Monday mpaka Friday tubadde tukera ku bisaawe ebyenjawulo saawa 12 kitundu zibadde zitusanga ku bisaawe kino tukikoledde ebbanga lya myezi mukaaga naye waliwo abamu abakikoledde omwaka omulamba ng'ab'omupiira tubadde tulina emipiira egy'okwegezaamu n'ebitongole ebyenjawulo so n'olwekyo tuli beetefuteefu okulaba nti obuwanguzi tubukomyawo e Uganda. Sana chijukire nti empaka ezaali mu ggwanga erya South Sudan omwaka oguwedde Uganda ye yavaayo n'obuwanguzi okusinziira ku mugatte gw'emizannyo gyonna egyakyosowazibwa mu mwaka ogwo. Joseph Sserwooza, BBS Terefayina, nsinzidde wano ku Parliament. Kale webale nnyo Joseph Sserwooza, bannaffe ababaka tubaagaliza obuwanguzi bwereere.